Omusumba Frederick Mutaya mwenye mivoro muendo kwa wavubuka ogwe yongira buli olucho kukoze sevila gala lagala ekikomekereza nga kibasiwu dempisa okwogera bino abadde akulembedde mu okusinza kwa sabbiiti ku kanisa ya katika Mother's Church nga kino kyekitebe ekyobulabirizi bwa North Buganda Station ku mukolo ogw'okutikkira ba master guide 24 mu buweereza obw'ekkanisa. Abaweereza bano be bayambako abasumba mu kunyikiza eddiini mu baana abato. Omusumba Mutaya era akubiriza abavubuka okwenyigira mu mirimu gy'ekkanisa kibayambe okulungamizibwa mu buli kye bakola. Kuyamba mu by'omwoyo, okuyamba okubanga abantu babanga beebo abatuukiridde abasobola okubanga batuuze mu ggwanga lyaffe abalungi. Oluvannyuma atikidde ba master guide bana 24 nga be basoose okutikkirwa ku mutendera gw'obulabirizi obwa North Buganda Station era ne bakubirizibwa okubunyisa enjiri mu kitundu kino. Senga ggwanga liwagira clubs ezifaananako bweziti. Eggwanga lyaffe lyalibadde n'abatuuze abatajja kuwa ggwanga buzibu. Rebecca Mwesigwa abakulira mu bulabirizi buno anyonyodde ku makulu g'olunaku luno n'obuvunaanyizibwa obubakwasiddwa. Singa bavunaanyizibwa okutendeka abaana aba adventurer okuva ku myaka 4 okutuuka ku myaka 9. N'omukadde w'ekkanisa Vincent Kasozi akuutidde abafumbo okugezesanga bannaabwe be bagenda okufumbiriganwa nabo baleme okwejjusanga batuuse mu bufumbo kubanga kino kiviiriddeko bantu bangi okubwevuma. Okwogera bino abadde ku kkanisa eya Wakiso Seventh Day Adventist Church ku mukolo ogw'okuza olunaku lw'abaami abafumbo mu busumba bwe Wakiso. Abaana tubasaba n'abasajja abalala abagenda okuwasa okulaba nti omukyala bw'aba agenda okuwasa amukebeze okuva ku bwongo, akebeze ekibumba omutima, akebere sisitimu ezaala asobole okumanya omuntu gw'agenda okuwangaala naye mu bufumbo. Era akuutidde abasajja obutadduka buvunaanyizibwa bwabwe mu maka kyagamba nti kiviiriddeko obutabanguko okweyongera. Tuzuula mu Befeso 5 nti Katonda yagamba omukyala agondere omwami era n'alagira omwami okubeera omutwe gw'amaka so si mukyala. Dina Sentonga akuliddemu okubuulira asabye abafumbo okomya okweraguza kyagamba nti kiswaza ekkanisa. Ono era asabye abaami okukomya okulowooza nti ssente ze zifuga amaka n'abasaba okufaayo okuwuliriza nga bakyala baabwe.